It is the final channel B in the know. Ashibaga Kato mujukira bulungi yomu ku bantu abagulibwa okuva mu nupu ne badda side eri naweebwa entezi naye ng'embozi we zibaddenga zijja nti gwe bawente ate Balamu alina engeri gy'alobolamukko ku ntezo byambu n'atazifuna. Ashibaga Kato naku olwaleero ataddeyo post ng'eraga sente ze teyazifuna oba entezi teyazifuna ebintu bwe byatuuka kwokero house ne bikyankalanamu. Ashibaga Kato ono abadde abuze naye kigambibwa balina ttiimu ya social media ekyambogo gye basinziira okuba nga bakola social media marketing y'ekibiina ekya NRM ng'era ono y'omu ku bakafulu baayo. Naye waaviiriddeyo n'awandiika bino ndowooza simanyi oba anoonya mawulire oba kizibu okuwandiika ekintu ng'ekyo ng'onoonya mawulire naye nga biyinza okuba ebintu byonoonese ebya Ashibaga Kato. Nagamba Ashibaga Kato bafulu figa baani bagenda tebalina kye batunze babatwala naye kyekyo kye nkugamba nti ekisinga obukulu kusolovinga ebyo people power byegamba sikujjawo babyogerako because wojjawo omu omulala ng'enkya atandika okwogera wojjawo omulala ng'omulala enkya atandika okwogera so amagezi ge nandi wa the government is to solve what people power claims gwe bisolovinge toyeta akagula muntu yenna sente kubate wogula oyo muntu omu sente ate abalala nga bagamba ffe nga tubadde tukuwagira ku bwereere waliwo ka video kano okuva Embarara nabo balina kye bakaayana bagamba bafulu figa baani baani oba wa sente ffe ate abakuwagiridde ebbanga eddene emirembe gy'egiri naye gyasigalaga nti abo abantu abo president akukisse agambye ezente zitwalire omuntu bwati nezitatuuka president agambye genda omuntu bwati omuŋambire bwati n'atamugamba mukola kikyabwe muvumaganya omukulembeze ate ng'omukulembeze ye musajja mulungi talimba tasuubiza mpewo tagabanga agabulula era nakatibwa nakitegeera muno obute bwange bwadisapyalire ayinza n'okusima n'agamba nti nkuwaddemu kkumi oba nkuwaddemu endala ttaano oba nkuwaddemu endala I don't know. Omulaalo oyo aweeka ekitiibwa omulaalo oyo wabuvunaanyizibwa omulaalo oyo aludde ng'akolera president era president amwesiga naye omulaalo oyo abantu bamwevumye sinzenzekka nabalala bajja kubayo bagambe nti
President yampa akataka. President yampa akamotoka. Wabula omulaalo oyo yonaona gyali. Ngenda kwongera erinnya lye batumaliza kumbula mwene. Chokola si kituufu. Si papa musajja wa amaanyi yavuddeyo n'akuwa wamafi era serious. Kadwa n'asobola endalooza bamafi nga n'erinnya obunya likulemye okwogera kumbula. Abasajja nga basi papa b'amaanyi. Olwedde bagenda okumitinga wa president nga baali basajja bangapi. Kitegeera. Bali bakozeeko ebintu byabwe baali bakoze kutya. Nze kato just mbadde mwana hasira wa street waneno bikibiki. Bamafia abo nina gye bayita social media platform nze nsinga. Just post your movement. Nsobola okubateeka ku ttaka. Katika nakente nakataddeyo obuteesi naye oyo omulaalo oyo nkulayirira. Omulaalo yaani. Tayinza kutuusa wiiki eddako. Tayinza kutuusa wiiki eddako. Laga amaanyi katongo. Tayinza. Sabebibyo ya serinya lyo mulalo eka yeveyo tula wanga kwa waiza ugana ukumogiro wanga waiza mira mulalo kwa mwogere chidia chidia bismillah mulalo yo mpeza ando wazitu wala nengu kumina simu nonga wa mpresentani za kuhuku vila simu na ye nzashibanga kato obujulizo bwange sikolaki sibukwekereza njagala nkulage waneeno bwabanga waliwo omuntu amanyi namba ya president Museveni simanyi ebintu byo biri awo webityo bizibuzibu naye agamba enteze teyazifuna webyatuka kwokero house walimu okukyankalana era enteze akubyewo obuto obwekyuma nti bwe yafuna wajide wako iladalo mudali. Hei, kuwa wakuo mudali wakambese kuliko kona izi nze. Anyway, wewe ya shibaga kato, kanteke uka video kato. Wakamba kuku kama ninda kumuliza kwa kini mwote mtrafu. Kujia mwote ni ategami. Hata chubuzo chanje choku wanza, etina ninda kubuza. Chachitari chubuzo. Kia unu kuzuzi ya kwa kitu kukamba viona na rinipesi nga hariechu. Abishe mwe baramunda na grupu tenda kuto mu grupu ako ajya mutoro mukozi wa Museveni ite tushemerirwe munonga ngo kuba bakigambe nyowe nanye kunkuba ni nyereba western je katandika kali abari ya haba mwe bine nabaziri babo actually bakarwana ne ntaro akuba kuri ni mpura ngo bo mukaba defending abononga kugira ngo atwerekeza ko musanka babebe kura kugira ngo bisebo bandi bakuru mu government y'ikimanyi nyo baramunda ni kshabo butumwe bora akwarire mukuru Mr. Museveni omutu gambirile anatuleba nkabantu abatinye mageza kichora nika ya atuanjiri kani totudio tuza kumuanga nyo kanyi diyo ni kumuanga ahabwensu ongaza angisatu ninyebuza obubebe kuru bubu na angobu nuhoni izo furufuga mubanyo sieni bakase ni kusasa esenta iba basasuri nilomu jitikwe si hindi msefene kanuba msinjirumu ni kampara wanyete jereza kani kunuya ayenda nguwa liobu uruga abusa abranu kusasura abantu abajisele bata abantu abakosiri President Museveni ni uo tuzojire eti nyekati chenduwa Museveni President Museveni ni uo resire abantu wanyo batu joga nkakuleva atife President Museveni umuropu dauni abantu batine chokuri yomu chisenye hali ogeto orukujo tintunga mubariche utabemba la ratemuba wa mele barimi kwee niyo kukumano kwee tuyabarimi abarimi ni batira bebe kuru abarimi ni batira nankogu nuhogwe wafurufuka wakwee mele amazima President Museveni National TV ngwabemba la nabe ntunga mu bali burungi abo bali fete tuli bali mi adaka tunda mulekera kulimba abantu ngwe mbarara bali burungi fete tuli burungi nakamu ke tuli burungi nakagara echo kubiri chenja ga mukuru Museveni awulize omwami baramu nali ndiyao ku TV nenda bango yamba waliwo muwala omukaza yazire no ari omukazi nibamweta batalagu rago kamurondeli rwaro bamujanjaba izuri nagu Zekari mukogera nyina umwana Zekari mukogera nyina umwana mu rwada maze which is biri kudwa mudwari tinga ivurize kongozo wache ya mane atatu noreba hati linde kibina kitame mboya no mama president Museveni what do say msinde minji wamwe no itako na ye mfetu kulinze kubanga karuru ba wasente tuba kuwa karuru bakoze bansimbi dada kuru mukozi wa nsimbi kase mkusasira ne bajo we bale kubasembe za bakoze bensimbi fekat korere bwerere abasante ba febarwani la bwerere abantu be wamwe babavamu sewa na fetu kuvuta mtu kuzaru kuse katikale ngo mutu
na sabwe tuli somukuru baramu bwewe bwe byo byange byo chirungu okuba Hello, salamu alaikum, warahmatullahi wabarakatu. Abenzikirize ndala mukama yebazibe. Manya gange nzenyirira Rema, ndi wano Jidda, Saudi Arabia. Ndi ku The Final Channel, kuluza nero, bamusizza era nkwagala nnyo. Twebaza okuba ebirungi by'otuwa, tubyeyanza. Mbanaye. Abali ku Facebook for this page, The Final Channel, on YouTube, subscribe. Bandai mweyongere okujagala. Tumirako mama ange, yabugembe Katende, Jinja. All my friends in Jinja Katende, mbagala nyo mwekumine ku The Final Channel. Nungi etuweleze ebintu ebyenja ulu, ebifa mawanga agenja ulu, awamune gwanga ya fe Uganda, The Final Channel. Nga egoberera ne mukulu Zaniera. Mbagala nyo, mbagalira ddala. Big up, temugwa man, share the link. Subscribe on YouTube channel. Share on your groups. Mbagala nyo, mbagalira ddala. Mukama abankumire. Bye-bye. Zira mokujukiza and Happy Faces Give a Smile Project. Echagendira ddala maso. Era December tugenda kuba trollinga out. Tuchakola sampling n'okulaga tracing bandi betuyinza okuyamba. Mu December tutandike okubeera nga tugaba ebintu ebyo. Njabasaba munyambeko omwezi gwe tugenda mu gwa November. Mbebaza nti tuwezeze emitwalo mwenda. Emitwalo mwenda gye tulina kati mbasaba omutwalo ogumu ogwo. Okulaba era ddala nga tuweze eky'ekkumi January wagenda otandika okugaba awadi. Mu butuufu baginsindikire nange ngambe banaye Final Channel. Awadi ino tujifunye. Na waga malina seri jendiko. Na yeo ya seri sibi yangu. Na yeo chemanyo natu kila mjanwari. Tujia kuwa tu rolling out seri yeyo. Okube iranga mujiraba. Wada kufaino channel. We can be uploading every twice a week. Ndo uza. Sija kusuka wano unako ulwa lero. It is The Final Channel being the no. I'm out.